Chakulanyi senta njala kutegeza nganze mwenye jokera ipigambu byange uli muzanyi wabikonde omuzanyi wabikonde yena abera steady iranga gadi azitade waguru njala kusabane kufako wikawi wili vingendo kogero wario teka gadi waguru waluo echifumbiwa echija kia chiruwa yoseri tiba haburu watapasilo mtanu wakari chensira temzizi densanga bisibe niba ya iba ni avali mopposition ya babu batu de nebagamba anti msajja amanyi gali tanga manji ni wankubali tugezezaako nyo okugeza tuteke kwezenge mu kibiina naye amanyi nga manji tukoze tutia okulaba anti tuweke ninga ekibiina kino ekya National Unity Platform n'omukulembeze wacho nga bwe nagamba anti yoseri buli lunaku atuula okuteeseza okusaanyaawo naye ggwe toteesa musaanyaawo wadde toteesa kwogera ku nkwezengeze ezikuwetoolodde ebintu bibiri bido byabyo njawulo. Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Mr. President, gwe bw'otatuula kuteesa ngeri ki Museveni gy'oyinza musaanyaawo nga ye ateesa okusaanyaawo ate ng'akozesa abantu abakuliraanye, kiba kitegeeza nti essaawa yonna ayinza okukuba ggoolo naye nga tannaku kuba ggoolo zikansooke nkubuulira. Yoseri batudde bagamba no, tulina okukola kye tuyita partition oba okukola kye tuyita breakaway mu National Unity Platform naye nga tugikoze tutya? Tutandise bwe tuti. Within the system, a National Unity Platform, but member of a National Unity Platform, mumbengo mwenyini, FDC ne NRM, enchiko zitu uziwa, elanga javudeo katuna, tuwa manyanti, echitongo lechiwandisa, ebina vya mfuzi, chagara unga tachikiliza, chivina chonda chiwandiki, wa. Njala kutegeza mkama wange, waluwe chivine sawo yone chigendo kwa anjuli wa, nenge chivine echo, amatabi aga singo mungi kagenda kuva mu National Unity Platform geko tuleko gagende nenge ekintu kino abakirimu abambali mu NUP mwenyini abalabali mengo abalabali mu FDC abalabali mu National Robbers Movement nga bagenda okukola ekintu kino nenga National Robbers Movement ye funder oba ye muntu agenda okuvujirira ekintu kino yagenda okuvujirira ekintu kino so chetuita break out anytime enzo kwa peninga mu National Unity Platform already song and already buli kimu chawe de okwani viringa ekibiina kino naye singa ekintu kino kibirawo ogenda kukola otya udiza bulungi nnyo otegere bulungi nnyo amanya gano kanga sigaze for reference kubanga abantu abakirimu abamu abaji mu mikwano jo naye amanya gano kanga sirikirire already song ati jebujja keyo nja chogera nenga chobo ganti wena kugamba nti kabogo kakaditeka gwambuloro wegendereze nnyo obugo bukadde bwebika na dala mu byobufuzi obugo buno tebugwambuloro olw'ensonga nti bato bamanyi byabufuzi dynamics oba enchuka chuka byobufuzi bwezijja omuntu yena bina byobufuzi akale nsi achuka chuka n'ebyobufuzi ebiriwo alright now ensi yonna ekima international platform ya wangula okulonda n'ebitundu 75 ku buli 10 era nefuna abaka 5-8 abali bagenda mbibiri okutuusa yiso bagenda tebabalangiriza ekituufu kiri nti twafuna abaka basukka 2-7 n'agaana ekyo nekimutiisa nnyo era akimanyi kye kitusobola naye njala kugamba ekigambo kimu nti enkwezengeza mbe ba parliament enkwezengeza mbe bali mu National Platform batuulanga gwe tomanyi ne basala entoto butya be bagenda okwabuluzamu ekibiina naye okwabuluzamu ekibiina obukola kupata empya ngegenda funa bagenda okuveno si kyekikulu kikulu kirimu kiti nga obayi muzanyi wabikonde bulungi nnyo gadi ziteke waggulu kwata gadi zino ziteke waggulu naye ng'otunula bulungi nnyo kati gadi zino bw'ozikwata ng'ozitadde waggulu fokasinga ku mulabe wo omulabe wo tali wala nnyo omulabe wo olina yawo kumpi nnyo naye kasitono fokasinga ku mulabe wo n'omutunda movement z'ebigere wansi n'engeri gyakyusamu omubiri kino kyo break out egenda kubanga erina kyegenda okukola ku lw'ensonga gwe kennyini omanyi kiki kyolina okukola ekikulu kiri nti abantu baagala change era abantu bakugoberera kati bano ba political niggers ba political prostitutes batamanyi nti amanyi gali mbantu nti omuntu wabanga ayagala kyagula ayagala National Platform eno breaker wapate mpya ndebwene ja bagenda kubeya amanda mu mbugo
nkola information yeno nga njiba gamba before it if singa chigwawo galime kubera mawulire jige muri na ye ebisere bisinga mwenjogera information nkwata loko ne siyo isumuruzo ne bisulo ne mugo ne bisulo mugonya nga teriye sumura kujja kola chi kubigulawo ku bintu bibiri eiza bane kintu bagenda chesi nyonga mazo chifurumya basigale mu kibina nga bakisekeeterera oba bayinza okunaaba ensonyi ne beekwasa akasonga konna akasiufu ng'ekirevu ky'embuzi bange bibiri embuzi ne bagamba tukoze eki twekutuddeko naye ekyo si kyekikulu nga bwe nkutegeeza nti gaadi zino zibeere waggulu ng'otunuulira bode movement y'omuntu otunda ne movement z'ebigere wansi naye ng'omuntu gw'otunda takuli fa fa nga takuli fa akuli kumpi nyaawo kati manya engeri gy'ogenda okugaadinga mu jabu huku ne knockouts mu ngeri y'obudde nga bukyali kubanga bolwa nabo bali okumpi nnyo tebali wala nnyo nkiddamu bolwa nabo tebali wala nnyo bali kumpi nyaawo teka gadi waggulu wetegereze kyekigenda okugenda maaso so ekibiina kibo kinaba kizire kati manyi nkisibye kubanga nsibye bintu bingi nnyo bano onyinza okubanga bakomedde omusumale mu kofini yenyinza okubanga bakomedde omusumale mu kofini naye nga mwe bali so njagala obeera way of that nti wayinza okuba ekibiina kyonna ekyano ekigibwayo naye ng'ate n'abakirimu ojja kubeewuunya tugenze mu maaso mu kkowere erimu nafunyeera amawulire amalala nti mu bukulembeze bwa National Platform obuli mu bitundu by'e Makindye eyo eriyo bakansala abawera 42 nga nabano gye buvuddeko ate bali mu nteekateeka egenda okulambulayo seeti bahulota basere mutano wakalikizi basale eddiiro okudda mu National Robbers Movement nga banera buli omu yali asuubiziddwa obukadde 50 bw'ensimbi za Uganda bakole ekintu kyetuyita break away era nga n'endagaano bali bagituukiriza nga bali bagenda wiiki eno yennyini nga tennaggwako naye nkiwa nti information mwagifuna abantu bano bakyasirise beekwese so nakyo njagala obeere careful nnyo n'abantu abamboolirana n'abantu abakulirana olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bo ensimbi zabamalamu wano weneebuliza abakulembeze aba National Platform n'abamba Parliament bwe mba nga mwajja kuweereza bantu kiki ekiba lyankuzibwa miliyoni 4 oba miliyoni 5 ng'ate okimanyi nti mu Parliament ofuna miliyoni 3.5 baana omwezi bakuwadde miliyoni 5 okubreakinga ku kyagalo nyoba okukyankana kyagulo naye nga oyina period ya myaka 5 ng'ofuna ssente buli mwezi n'allowance buli kimu oba otegeera bulungi oba wayika Windows National Platform ekuwadde kkaadi kyagulanya yono ataddemu budde bwe n'abantu bataddemu budde bwe bataddemu budde bakufuddemu ba Parliament naye nga mu mwezi onasaze nga miliyoni 3.5 ng'omusaala naye ate Museveni wasali musale n'akuyita n'ogenda n'otunale n'akuwa miliyoni 5 to break away from NUP oba okusirika eri ensonga z'abantu oba otegeera bulungi oba tetegeera bulungi mulina emboozi mutambuza basajja mmwe abameba Parliament nti ffe tukweba foot soldiers bwe tujja ku kitebe tusasulira batusaba ssente taata wange MP wenna owa National Platform singa tebaali wa foot soldiers abo wandibadde ojja wakalo